Yes, Progen Media at Mwatu Engeri, Banna Uganda, jebavuddeyo ne batendereza omukulu Alex Waiswa Mufumbiro, olw'okulaga obuvumu n'obumanyirivu n'ayirawo omukulu Chairman Nyanzi omubiri ng'abasajja bamuwala wala, abasajja nga bamuli bize, abasajja nga bamutabukidde. Waiswa yalagidde ddala obuvumu oluvannyuma lw'okulwanirira Chairman Nyanzi ng'atatidde amamundu gonna agabadde gamwetoolodde. Yabateereddewo embeera nti omusajja mukulu mumwesonyiwe, omusajja talina ky'akoze, omusajja mwagala kutta wa bwereere. Ojo mwaka akatambi ate mwetu yabadde Waiswa, wamuyite Alex Waiswa Mufumbiro. Omusajja oyo ate erya ntama era yatulagidde ddala nti kituufu kiri nti ye talina kyatya, oba naye mumukwata mumukwate, kyovola nti yalemeddewo mpaka ku last minute ng'ayirawo Chairman Nyanzi omubiri, muganda wa Bobiwine Amajje gwe gwabadde ate mwatu gatandise okaba n'okuba nti yatuuse n'okuzirika mu masasi agabadde gayitingana. Naye nga naffe tukwebaza Waiswa Mufumbiro, we bali kulaga mutima gwa buziro ogwo. Twalabyeko Bambi ne SG waffe bamuyite Secretary General. Musajja watu yalabye tabisobole n'asooka akoleza saketi yayiseemu awo emmanju ekikumi, we yalabye obusajja nga buyise n'agamba, bannange nze munsaasire ebyange bye mmanyi by'amateeka, munzikirize nteekeko kakokola tondeka nyuma. Era mwatu n'akoleza ogukakkananga tetumanyi watuufu we yabulidde, naye nga ye yakolezezza bw'atyo. Progen Media.